Ndoje Jiji no jinyua Kariba mugamba na yego kunywa bwotyo Abana boza de Ate boba wade mukisachi Gundi ya chindi choko na sichi runje echo Vayo Abana wali koreza abwe Ngoba gambia zenywa chitanga ya zikora Mwela mwa magezi Bulio mwa mwela mtufu monsobiye Kulika mijimu Mzimu Bulio mwa mwela mtufu monsobiye Ebulo Nabadeva kubala wali Ewa mchala bere dene Wali manga Ugende waka Ulinija Nasajo muwala Nga mulunja inomu Kati Umanyo watami vubala vanyo Kadi mutami mvono Nji Uli nijano Mbuyara biyo musambwa Ugu muinge Mwala yafude mumuti kuyo Nara biyo muntu hava muti Na yengo muyembe gusabaloko Muti Manyawa muyembe gusabaloko vamo muntu muyembe gusula miyembe Na yo muntu kuva muti Iku kikanga buwa Kwenye uwaraji Jangu tuwareka Omutami vuyara biye chindu chata tegede E fili megenda maso Katudako E wana miyaro Mutakanga jia Ndesera avu ndeka Ndeka Na miyaro ye chanze mfa kugwana gwe Na miyaro ye chanze Kuteko Sawa emi Sawa bibi Ya mugamba agenda kumulaba na atamulaba mubudde. Kusagula ko ni mama zimada. Kulimbanga ko nae ko runa. E film egenda maso. Bafuna munanga singa. Sirunjo, sitecho nae. Mwanikambe ne kunyonyolanga webyali. Ngoyo kunyonyola ko. Twaga na kusini. Nae muliro gwali gweddeko. Agenda maso nokwe wozako. Cha kumbo mwana mchia munyivu nyo. Baliwo. Kubanga yino kubanga amulaba. Na ata mulaba, unu mwami ya ina guyari ali no kulabu umulala Uba guyari ali mkulaba Katina miyalo ye chanze Ya funda mkipola Munange sigenda kulumia Lavu munange nina yiyo Yafuka wenja mkwano neda andeka Nawe bambi Neda kadu Duli wajangangu mfako kato cha mfako Sebo newe nkwa gali natoba awo Ulabi koinaba kaza alabe wafunye nze to cha mfira kodala Omuchara yara batele kedwa nyo Ike kintaki agala Na mnyiga karabu wabira batona Warabu ole kananga kunyiga gata kare Mwato anja gala kankule kere umtimo ogwo Nakakana Nakakana Antenze nsoro utakatwala Awadda ayomba Omukwano gwo gwennyuma neero akuba gulimu obulipo mulimu amakuli Ekyamazima tetumanyi oba omwami ono ebigambo ebi bituufu Kubanga n'oli naye yamugambye amufiira era n'amwana akamuli Naye ekyomutawaana teyategedde oli luda gye yakutte Efirimu yaffe egenda maaso Kakati Onauli lenda kwe muruma Ena kwe muruma Lwa kubani embera Bajifana kanyane mwenene ebu liomu Alibibye Muna kwa kubani Yagalo muwala Kadikamogo Alinobu zibu bambi Yabu changa mbele kucharo ne mkwano gwe Taina mchala gwe yaliafunye Yekamogo Ngeni atolo uzebi yaba kazi Simanyi no kumanyo bani Bambi Mana wala bambu Tugenda maso Laisi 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 Bambu ni Aba kazi bonabo naba gwera woli Atoba muta Niani uvo ino chikuwa saganya Atulawe nekano akawala ka sefoloza Kati yadi asaze wafate akawala ka sefoloza Sefoloza ya lingari na akawala kutaluku na akabibibi Kala wakata inza gana
nena okagana kadi kamogo ali mukwera likelera obaka tonda ya mutonda butaba na mukazi anze kamvuma manyo kumvuma nagamba akawara kamvuma ne kadja kale buka kale kayogere bigambo nentia uyo oyo ye mungambire ko kamogo ekyamazima abakazi bandi baddawo na yali nensonyi choka ya waza tadina mwagala efilimu egenda maso nagambye evude banafa ba high praise films Uganda katika mogo nadda mukava agambye na mwogerereyo owange nabita kuli naye omwana wadoli eno ne danze sagala noyogere give it a distance ndeka anjogerera yo uba yeyogerera yo naye mama ono ye kawenja buli mola yena ya muwenja wali kamogo kati omukazi olungambo otyani omwagalera kutanga buluola badoduka kati alingiririze eno kamogo yee obanjogerera yo siwe babantu beba funira no genda mchisao kusamba mpira ate nono nya kusambira hehehe ati boya gabe kukura kukura mwa kati omwala guotia mpira gutuko kusamba otia tuadu kile wansu wabu lili gwe uzimwe mwina kaninga mga kamogo nkubulile echutufo linge ya libuwa mogo buongo hafutia uboya gala kuta omukazi wabwa mwagalo lina kulumba tugenda mazu katwa deruda wali wabali bajja kuluzi kumbe tulengera mchala kawenja nina bitakuli egenda maso efilimu egenda maso bazze kuluzi naye nga jukira omukyalo ono kuluzi eno gye yasinkana ng'olulenzi lwe ebiseera ebisinga tugenda maso n'ekifaananyi kiki nti ani n'ekyama nga bw'omanyi embeera y'abaana abasinga basomera ku sponsorship kati ono agamba ni yafunye ekyakabi yenna bitakuli kazigwa ekinafu kino kati nga mugamba leero wafunye eki nga mugamba olaba nale ngenda eri mu kibira yenna bitakuli banne ye mwana gwe nalabye ekitalabikirwa yalabikiddwa munalabye malayika mwana gwe wanje tungamba ni nkomerero etuuse malayika wogirabira enkomerero zibazi yatategeeza malayika wa Katonda yasanze malayika w'abantu serulungi abasajja bamalayika b'abakazi era nabitekuli naye malayika kigwe yasanze jukira twamulabye ayogera nani ne kawenja ate kawenja adda ayogerera kamogo tetumanye wakati kawenja yeyogeredde kamogo na mukanyugeri kadi amugamba nze byabalenzi kyagala kumanya ye yali mukyala kawenja yali ayagala kawenja naye kawenja yatandika omulumya takyamufaako era neewuunya omusajja ono batambulanga era nga bagenda mu bifo ebisanyukirwamu balina akasiisira kaabwe eyo gye baagendanga okunywa ku malwa kati yamugulira amalwa nga gakyali mato ekyo kyamusanyusa kuba amalwa amato tegasangika yamuwa n'essimu ekitaali kyangu kumbe nabitakuli awulira ye tafunanga muntu amuwa ssimu kati ono amugamba Lumumba ntambula ekiro ekintu ekyasinga okuntamya omusajja ono essimu gye yali ampadde kwe kujjako meseji nga kirabika waliwo omukazi eyali akolaki amulabula
Omuntu akubani amanye namba yesimu eyo. Nasanga ne basa jatamanya yavawa. Agenda okwetegereza nkuliko linyalie. Omusajja ngoli amugamba botave ku kawenja ensingo tolina. Njasoka ntwale bere naka kasimu keyegulira obake wewanyisa njakujja munenkizi. Nange kawenja nga tangamba nkoni ayina omukazi ogenda okwerekereza ono n'alabika ye mukazi oli eyali alabikira nga mutampeko nkumanya erinnya lyo gwabadde ombuulira ebimeseji byonna byosindise ngondabula omukazi yajja na iba yali ayimiridde wa kati ono yalowooza ni omukazi aleka afubutuka mu kasooli kumba oli omukazi musamba gwennyini. Kiki etugezaako okutegeera nti abavubuka abamu musanga abakazi abanyirira nga temumanyi nti musanze misambwa gwe n'ogula galaavu n'otuuka ewaka ne gujjako ettaala eri mu ddiiro nga muli mu kisenge mujja gwa nnyo mu bizibu. Mwegendereze abasajja abasinga babeera awo oli nagaa nyanze nnina omusambwa gwange n'olaba nga agwenyumiririzaamu naye ne gumugaana abakazi abalala bonna embeera eyo weeri efirimu egenda maaso kyekyaddako mutaka omusambwa gwe gwamuwasa kati oluvannyuma nga wayiseewo akabanga egenda maso kakati jukira kamuga kamugo kamugo yali yetalina bakyala era nga yewunya munne okubani bali yala tebalina wadde kyebalina ye munnabira n'abakazi naye ye lwaki talina kali kwekusaawo ekigali ye kawenja alese kamugo kumbe kamogo yebamulese kawenja mbu jeje amanyi nokubani abakazi bamwagala nnyo buli gwagamba ko tagana tunulira tunulira kaso kenke bere baba nda baba kazi boyagala eish bakuduka buddisi bambi badduka baba no ate buli akulaba adduka akweyana tolaba nono abadde alinga jja waliwo ekimukanga bakuzaala n'enziro bakuzaala n'enziro tugenda maaso lwaki buli mukazi akulaba adduka kubanga nejjuli wuuno wano ndaba agenda kyekimujja erusaza ataddayo makindi olabye ne gwabadde asigazza efirimu egenda maaso kati ngenda kubazza bonna abaali badduse abaali badduse ngenda bazza abaali badduse sooka onyweza oyo bano ababiri waliwo ono webbanga omukuleetere nina noono gwendaba ono w'amabeere amanene ogaagala ennyo abayala nnyo abaamabere nkuwe oyagala mukazi kyabigula oba atabigula ngalete edda abasajja baali beekokola abakazi abaluga naye emirembe gikyuka ekintu kikubasama ne kikyuka kati amuleese ye kawenja eno gye yajja okubani afuna abakazi egenda maaso efirimu emanyikiddwa nga Beautiful but Evil era nga erina erinnya eddala lya Yvonne genda okuddako eno waliwo genda maaso
okulima ne mukulima alimako kulima alimakao alimako